The Buzz UG, The Buzz UG kwetuli. President wechiwina echa National Unity Platform, Bobi Wine, Robert Ssentamu Kyagulanyi. Era aina enteka teka okumitinga abantu b'embalala era aina ne radio program ku Cruise FM. Nga bwekimanyi bulungi nti Bobi Wine esawa zino ali ku campaign eyokulaba nti amitinga ba mobilizers b'ekibiina ku mitendera egyenjawulo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo basobole okulaba nti struggle bagitwala mu maaso. Basobole okulaba nti struggle egenda mu maaso era buli munnayuganda alina okubanga yenyigira mu struggle eno bobo oyagala enkyuka. Chuka. Wabula ebyaliwo embale mwabira Bobi Wine baamulemesa okukola radio program gyali ayina nga olwedde asasudde nga ne management ya radio bali aware nti Bobi Wine ayina radio program. Wabula RDC yatoa order n'agamba nti Bobi Wine tagenda kwogera ku radio yaffe, tagenda kusobola kuba nga ayogera. Era ekyali erira mwabira abatiagasi yaliwo nga bagezaako kugoba abawagizi ba Robert Ssentamu Kyagulanyi era naye tebyasobola kubanga bimutambulira bulungi. Era ne radio program gye yalina erira era naye baamugaana. RDC ne DPC w'ekitundu baagana Bobi Wine okusobola kubanga ayogerako eri abantu be. Wabula tetumanyi oba embalala kinaabeera kitya kubanga enteekateeka eriwo esawa yonna Bobi Wine wakubeera embalala amitinge ba mobilizers b'ekibiina ayogereko n'eri abantu be ku Cruise FM. Tetumanyi oba tebaamulemese naye yagamba nti esawa zino campaign eriwo ya kulaba nti struggle tujongeramu amaanyi, ya kulaba nti struggle egenda maso. Era gamba nti we are removing a dictator, tetulina kusa mukono wasi. Ye Bobi Wine omukulembeze w'abantu, omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform principal agamba nti fenna tulina kubanga tukolera wamu, tetulina kubeeramu okutya bwetuba twayagala kweyagalira mu nsi yaffe. Tuina okumanya nti fenna tukolera wamu, kino kikwata ku buli omu, kikwata ku buli munnayuganda. Oye Bobi Wine principal. Wabula tetumanyi oba bana basajja banaamukkiriza, tetumanyi oba banaamuganya okusobola okubanga akola programu ye kusaidizeeyo embalala. Wabula ensonga zo bwezityo bwezikyali, naffe wetulwana ku The Buzz UG okulaba ntukutuusaako ensonga nga weziyimiridde. Gwe kyolina okukola bw'oba tonaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kubanga ofuna updates zonna zonna. Bagana baffe abali mu diaspora, abali mu singa taki kata Oman, mwenna mwebali nyo kubanga mtu gobera namwe mbatumiddeko, sinza kubanga mbera bila obubaka bwa mwetuba tubufuna bulungi wano ku The Buzz UG. The Buzz UG wetuli 24/7 tubaawo nga tukutuusaako updates esonga nga bwe ziyimiridde, yesonga lwakife tuli banjawulo tuvaako ku mukutu The Buzz UG.